wiki wedde minisita wabavubuka n'abaana Florence Nakiwala kinji yategeezezza ng'omwana fresh kid era omuyimbi bw'alina okumalira obudde bwe mu kusoma ng'alina n'okulungamizibwa kuba tannaweza myaka 18 baakuvunaanibwa kasa tukizuula nti okuva n'okulabula kw'empada olwaleero nti bakyagenda mu maaso n'okuleka omwana ng'ayinaayina kubanga okulagajjalira omwana w'omusango omwana neyegayira minisita amuleke anonye ssente kuba ewaabwe baavo minisita Nakiwala nkusaba babye emyamba nze ndeka nyimbe kubanga n'okusoma nsoma ne ssinze kuwendera n'okufuna ssente ezinaweerera nsoma abantu ab'enjawulo nabo bajja bawula ku ngeri ensonga z'omwana ono bwe zirina okukwatibwa olwaliro ababaka ba paalamenti abakiikirira abavubuka abasabye minisita Nakiwala kinji okuleeta etteeka erikuuma abaana ab'ebitone byabwe okulaba engeri gye baganyulwamu nga sikubagaana okugenda mu maaso this is the right time to come up with the law because this is an eye opener that kids at this age can actually be exploited okusinza kumwine mpaka government mwanga agataligamo gateka sente mukutumbula ebitone byabana batono okulaba ngabagenda maso ngokuzanya mpira okuyimba okuduka n'ebintu ebirala ngerasa ba minister nayo kuma abana we batu mu Uganda kubanga kina kiyamba okugendeza ebulali emirimo I've seen other young kids like the ghetto kids no one talked about them so why are they talking about this one specifically fresh kid as we manage ba fresh kid ngatibanda muteka mbintu eminya amateka bambangule mbintu ebimufulo womgaso nokutumbula ekitone kye twagala kusoka tusabe ba manager ba fresh kid batuyamba omwana ono talent yete bamuteeka mu bintu ebigenda kumenya amateeka ekirala twagala kubulira minister of honorable Nakiwala mu kifo ky'okwonoona n'obudde nga alwanisa talent y'abaana batonga bano yandibadde mu cabinet watukiikira ng'asaba gavument etutereko sente abaana bali mu music and entertainment industry bangi nnyo ate beetaaga ensimbi ate iyo mbaka mbwate kama gafa agambye nti omwana ono agenda muteeka mu sente agenda mu maaso n'okutumbula ekitone kye kubanga ku myaka 7 agenda mu maaso n'okuyimba ajja kuyimba bulungi era nga fresh kid nze ku lwange ndaba mwana muzira kubanga abasinga ku myaka 7 tetwagulanga ko na mugati ne tugugulira abazadde n'olwekyo ngenda kumusasulira mu Swangs Avenue oluyimba lumu abamanyi okuwandiika n'abalala mujje twegatte his talent should not be destroyed in favor of education and yet they can both coexist Jimmy Muhumuza yakusakidegwe ku Bukedde TV.